Yes, ku PROJOURN Media atumutu ebyo kudamu okutemula omukyala Speaker Anita Among olweteeka lyebisiyaga bidanze chadachi omukyala ono akubidde ku jeno tibwabula akasimu amwanguyize mu kusayininga eteeka lino olumatu litekebwe mu nkola olw'ensonga nti abasiyazi bo bamuli bubi n'abo atumutu abayina akakwate ku nsonga zino. Tuchijukira nti omukyala ono mu parliamenti batula bo ne baliyisa eteeka lino era mu malodiisa ne bakola buli kyonna ekyali kyetaagisa omakinga sure nti liyita era omukyala ono olwa malodiisa n'ali forwardinga ewatibwabulwa aliseeko omukono era walisako omukono olwo nga liteekebwa mu nkola naye mu mbeera eyo tibwabulwa naye akyabuusabuusa ebyokussaako omukono given that abantu bano babateekamu omusimbi mungi era mu mbeera eyo akyali ku bunkenke naye tannalisayininga naye mu mbeera y'okubanga tannalisayininga ate ye omukyala Speaker Anita Among batandise omutambulirako batandise omutiisatiisa abatandise omuthreateninga ziboda zimwetoloola oluusi zatategeera kyagamba nti bagala kutemula bulamu bwe bagala mujjawo olw'etteeka lino eryebisiyaga era nga ye kyasaba tibwabulwa alisayininge mu bwengu n'embiro olwo ate atufune ku buweerero naye afune ku buweerero nti omuntu yenna gwe basanga ng'abikola ate ayinza okusibwa naye n'akiggyamu enjawulo misango mingi era bingi bye balistinze ate muteeka eryo kyovula abanti abantu bonna ne banna Uganda ku luno batuse ne bagamba ekimala kimala tibwabulwa katulabe saidi ki gyaliko ayina sayininga etteeka eryo PROJOURN Media naye nga ye omukyala Anita Among akyali ku bunkenke.